okuva gavumenti lwe yakkiriza abasuubuzi okuddamu okukakkala by'emirimu gyabwe mu kibuga Kampala kyokka nga bagoberera amateeka ag'abasawo okusenyiga kolona bangi bazze bagugulana ne bannannyini bizimba olw'ensimbi ez'obupangisa ng'abasuubuzi bagamba okubasasuza ensimbi ez'obupangisa emyezi gye bamala nga batudde waka kubakobanyigiriza bano bazze beekalakasa enfunda eziwera nga bawakanya embeera ey'okubatulugunya olwaleero tutuuseeko mu kibuga Kampala okulaba embeera bano gye bakoleramu era tukitegeddeko nga bwe waliwo abasuubuzi abamu abalemereddwa embeera amaduuka ne bagaddukamu embeera nzibu kati abantu abasinga tebalina bintu mu maduuka abantu ab'obusente obutono ababadde beesuuba ku nnyonyi kati abo baavuddeko tebasobola abantu bagenze mu byalo ate n'ebintu byabwe baali badde batandikira amazima ga Katonda mu ggulu ze babifunye so kusaba abalemereddwa babuwe ebintu byabwe abatelemereddwa sitwage tambule n'abaguzi bennyini tebakyala kubanga omuguzi obuusa akyama bantu abali maduuko oba abali mato n'alaba nti abantu bayingiramu bangi n'anoonya naye ku byamaguzi osanga abadina aze n'emitwalo esatu ogenda okulaba ng'agirise ekizibu kya mbeera y'abyanfuna embi abasuubuzi gye bakoleramu mu kiseera kino nga n'aba bali mu maduuka abaguzi tebabalaba era basiba mu maduuka gaabwe nga batudde abasuubuzi be twogeddeko nabo bagamba ebunaatuukira mwezi ogwa December bangi bayinza okuba nga bamaze dda okudda mu kyalo kubanga ekisookera ddala ebisaawe biggale boda zizonna nzigale tewali muntu afuluma kuga nti agenze kusuubula ensuubula eriwo saawa eno ya scientific oweereza sente zo tolina nnyo bukakafu basobola zibba abantu babadde tebamanyidde nansuubula eyo waliwo ebintu ebimu ebyetaagisa omusuubuzi yennyini yeetuukire oba lugoye olwekwatireko gye buvuddeko omukulembeze w'eggwanga yoweri kaguta Museveni yategeeza nga gavumenti bwe yali etadde ensimbi mu bbanka y'ebyobusuubuzi zisobole okuyambako abasuubuzi mu kiseera kino ekya ssennyiga kolona kyokka abasuubuzi bagamba tebamanyi mitendera mituufu gitibwamu kufuna nsimbi zino ate nga weesanga nti abantu abali eri waggulu abagezigezi bo abamanyi ebitiwandiiko ebitambula ate be bagenda okuganyulwa mu ssente ezo ate nga bo bali bulungi ne weesanga nti omuntu ono owa wansi era tayambiddwa abalemereddwa babawa ebintu byabwe bagende amaduuka ganaafuna abantu abalala ensi tegenda kkuma leero kyokka abasuubuzi abamu bakyali mu kukaaba olw'abannannyini bizimba ebimu okugalira emaali yaabwe mu maduuka mwe baali bapangisa oluvannyuma lw'okulemererwa okusasula ensimbi ez'obupangisa kati baagala gavumenti eyingire mu nsonga zino era olunaku olw'enkya abasuubuzi baakulangirira kye bazzaako Zubairi Lwalira BBS Terefayina Gambuuze mu ddiiro lyo.